waliwo mulunzi era y'omu ku bammemba abeegattira mu kibiina Kibugweri Commercial Cooperative, ekimu ku bibiina ebiganyuddwa ennyo mu nteekateeka ya gavumenti ey'okutumbula ebyobulimi ng'eyita mu kitongole KNADS. Nafuna ente okuva mu NADS, ente yalimu eggwako n'ezaala n'empaasinga ennyana eyo yali nkazi, naye nagiwa mu memba wa famire naye bantu yasigala ku faamu kuno. Wenjogeera kati nakazaasa ente endala 3 okwongera ku ziri, kati tulinayo ente 5 ku faamu ze tulunda. Ente zino twazifuna naye zitukoze bulungi nti zakyusa embeera okusinziira bwe twali kuba twali tukola nga enfuna ntono nga tulima bulimi ku nnima eno eya bulijjo, naye kati tulaba nti wajjawo enkyuka kuba zituwa amata lita 15 buli nte, tukama ente 3 ne tufuna lita 45 buli nnaku, ekisobola okukyusa ku nnyingiza y'amaka n'okuba nti kitusobozesa okukola ebintu ebirala okuva mu nte oba mu pulojekiti eyo eya NADS. Emboozi y'abalimi bano eraga engeri gavumenti gy'eyangwira okuyamba abalimi abeeteeseteese mu bibiina. Netusaba NADS etuyambe era NADS n'etuyamba n'esooka n'etuwa ente 30 nga ziri mu wako, ate n'etwongera 30 amalala ne tubeera na 6 ne tuzigabira bamemba baffe tuzaaza ente zaffe. Kati tulina ente nga 154 ziri bamemba baffe era n'amata tandise okufunira ddala agawerako. Kati buli lunaku tufuna amata lita 1000 nga mu 7 naye nga buli omu atunda ku lulwe. Ekitongole kya NADS kitandise okugabira abantu b'ebitundu bya Busoga ente okweyamba okwekulaakulanya weewaawo ng'ekitundu kino kibadde tekimanyiddwa nnyo mu bulunzi bwa nte. Nensobola okutandika pulojekiti y'enkoko nga njijja mu nte zino, nayo yensobodde okutambuza okuba nti kati saawa zino nina enkoko 2000 ku faamu, nfuna etule 50 buli nnaku, naye ng'omutwe gwakyo gwali kuva mu nte zino ze zampa amaanyi agasobola okukola ki okulunda enkoko ezo.